Muve mu toxic relationships. Obufumbo bwe buba buganye, walk away quietly, don't cause commotion. Omuntu omudetingidde omwaka mulamba, akubuzaabuza, takuwabudde, amasimu takuba, tasindika message, oli awo oyasaamiridde aminereso banneewe nti nze Junior kasita akubira amasimu emirundi ebiri n'otagikwata, sizza gwakusatu, ate era sijja kukubira mpaka nga onkubidde, mpozi nga you are my parent or my boss. Sasiba ku bantu, naye abawala bali eyo. Abantu olina omuntu asobola okwagala the way you are, naye weesibye kuba takuliiko. Buli gwoyagala alinayo gwayagala. That's the funny thing about love. Gwe gwofiirako, naye alinayo gwafiirako. Kati yagala akufiirako, toyagala gwe gwofiirako. Don't love whom you love, love the one who loves you, gye bayita love. Nze waliwo omuwala awo ku university yankyawa, bamuyita Karen. Nali oba namu second year we nasooka okugwa mu mukwano, like real love. Ekiwala ssebo kyankyawa, mbu nali sikituusa ku ntikko, mbu siina maanyi, mbu simanya ye ayagala simanya mukole styles. Ne muganze Karen, ezo style sijja zisobola. N'ekyokubiri, maama yabiŋŋaana, ebyo by'abantu bakulu. Nekinkyawa, nazzeemu omusanga waali kubayita ababiri, akuba Subaru yange omukono nga nyimirira, ngenda okulaba ye muwala gwe nayagala ng'ensi emukubye. Ne mugamba, wamala n'oddamu amagezi n'otegeera nti olina kwagala abavubuka balina vision, si balina sex styles.